gang. Yeah. Me. Oh, my goodness. Mummy, why are you young? When you're I am from Kusawes. You are your son. You are a girlfriend. Where to go? Where to go? Where as soon as the bus again, never some nature beat. Can you remember one? Never so well, who is a move of Queen's government? We may have no records. No one get old in the position to get a sham. Oh, the city knows you. Oh, seriously, oh, my duty. Is the governor of the moon ya moruque? Kala buri boru. Ya kwesimba wo ya kubaraka. Muse embera si jote ka utwa neno mutaka. Ngeri upasika mu jote so kutwa no nyole byo kunywa. Wala uzojangu mpuzumira ku. Nzira sambroge. Ndakana na kuyange ubenu mbakenu. Ubaye kuondola zengo ezino zinyamba. Ari na usonkura kuwa ya sambura genda. Uwengo ya zentu zisa mufeka. Ya kwangu ya sabuni ya zosa. Na uwemba nga sinu zabi. Kole ya nimbani no kuburi. Ya kubawa kati ya uyo ni mkunywa mwenge. Singo unywa soda wa ndigambie kukai. Kwa tosua kutamia notuka kwa echo. Ngori mkunywa soda. Kaya uwewa le ukura. Asisi umkira nyo mwenge. Ocha ni mvuka mkari wangu. Mbani nakuwa chivya tengiti gweta hata wangu. Nega tiwa kere mwenge. Weno kadye kukono nila weno kuzo wedewe. Uwewa le ukura. Again, sio tobo wadinga tuna hata nikakugunywa. Tonywa. Why gono na kuguba sigwe gugu. Sambura genda. Kugunywa. Nijia kukubira kwa saya kumanyi. Baku mwege. Mwepa ya kura. Supi. Genda. Enya. Abana bafuye nzungu. Yeye. Ulo nzungu chikache ezemogera ku. Abana bapo ba. Ulo nzungu bitadde. Atonziza munzungu zo nawe. Haje. Ebisumuluzo atembira bawe nabitadde. Sholomira. Era gobirese. Hata ate nchanze kugamba tugende uwaka onzize. Onziza ku business chokese sumuzo to chirina. Nisi nze sholomira nkwe munya. Kati ya nchirina gulabika wachile seye waka. Business yiyo guwa ino kutambula nevi sumuzo. Kati ya tenze nzunge nabiyo. Na solo meda munage nkwe uunya. Ngo kati ye solo meda. Asi kukadiwa nawe ni kakongerote. Uwedo wongo mungamba na sokede wano. Kumbe na sokede mkatale kusasulabe na wade nino koze sa. Nzuli ngezo kulaba kumurade. Dawe mkusangi denawe nontabula. Mbogenda muba nzungu. Kare nziju kilanga na kakufu na solo meda. Walika wala karungi. Mungate wera vila la vila neyo bakati chichi. Na asi kwega manti kukadiwa nawe. Obwongo lirubu koze vinji. Obwongo bukoze nyoko ze chamanyi. Nse nandi wadde nkowa. Nekati gwowe dotu debutuzi. Icho wadde nge chokole chinene nyo kubala upone. Nenate nubone ruba debutono. Mbo koze nyo. Mchiala wange kilizo kadiye. Era gwobiresa antade mvulungu tuwenzungu za mwezi tangasa na kungasa. Lwakubanti era mbadde nino kuteka ko obukumi. Lero teri gukombako. I'm going to go to the house.
echo wacho gede solo mera wacho gede nera nacho chinkolera oyagala kuwasa mfunye yo mchalo mulale echi echi chale echi jujuru echi tototo ankadie nyo tata embugu mguzi yise si chaina na manyo mkamwa ule yagala kuwasa tegwo mugagga ina sente kubwavu obukuunya ko ne mungato jyamba de ne buunya owasomwa na abendi ani agumire nakunze jengu midde toyina wadde chikumi newe panka anti owasa leka kunangira che kutuka toyina uli mugagga gendo wase nino solo mero oyagadde kuyomba kuyomba buyombi kuyomba chao neka kati solo miranga tata yalina abakazi babiri kitawo yalina sente nga mugagga ngera yesobola asobola okulabirira mukyala wo okuva kagere paka kaviri wali manyiziza zina ugasoko nore kakafana nomusembera sente zee wasibi otya seba oburungi muwala usibi otya yo sibi ya burungi paziku zina genzi burungi nkusanze ngoyomba chichi iye ile sina yomba ku owulidde bubi ne sina yomba ku mpulidde bubi ekitegeeza mpulidde bubi owulidde bubi kakati seba nze ndi mufumbi wa mmere ofumba mmere bwekisufu olabika okufumba emmere ndi mufumbi wa mmere kakati nze abadde abuuza onoolyako ku mmere nze okulya obuli sirina mbuzu gwe mpa mmere nze ndye ngenda kulira bubuziina gwe mpa bubuzi ndi kakati so ogenda kulya mmere ki ate nze mmanye byofumba sibisegera enva nfumbyeyo nyama nefumba yebijanjaalo nekyennyanja naye ate enkoko tetugifumba wabula tugifumba ku sande kati lwaki nolero kyemufumbe kale nanjize enkoko naye kale kisiina buzibu governor sobola kulya bijanjaalo mpa nyama mpa nyama nyezizi ate mmere mufumbyeyo matooke n'omuceere n'akawunga muwala ekyo kirabonayo amunze ndi musajja muganda nsobola okulya emmere y'abachina gye bakolera bukozi nina kulya ttooke ye linaku osegeza otya ntina enjala ennumu anti kyova olaba nange ensoosa okubuuza ndi mufumbi wa mmere ate nange gwe mulimu gwange naye muwala kiribwekiti kakasa nti bw'oba ontwala bwe ozaziyo sigenda kumusangayo nedda seba sigenda waka wabula nfumbira wali eri mu katale ofumbira wali mu katale awo nsigirewo ntera okuyisayisawo mwatu tugende ompe emmere zenna eziri ale seba oza tugende ati onkuseewo nyamba wokusitu nawe onywedde munje olimba nze sinayo okumwenge lekera awo tugende osooke ofune ku kyokulya tugende sirina mbu tugende tufumba bulungi emmere bulungi oja kyagala ofukosi nina okusobola obutayagala nyama naye gwe n'omwakulemye tosobola kumulabirira atalina wadde ekirowoozo ekigamba nti omuntu bw'afuna omutwalo alyako ebbiri n'atereka akanaana obwavu obukuunya nako wepanke mbo osobola okuwasa abakazi ababiri kitawo yali mugagga gw'olina kaki nga n'ebyobugagga byonna byonna ye mwali muyina baabibabbako lwa butategeera bwammwe muganda bwange ziri kusooka naye nze singa yali nze sandibitunze yabitunda oli luddawa tewaliiwo singa naliwo nze sanditunze yabitunda oli luddawa naye yakwata ebyobugagga byonna n'agenda abitunda era kwe kuno okubonaabona oho obuwumba tuutu bw'olina tolina ky'osobola kukola ne bw'olifuna zenkanawa kuwasa buwasa kw'olowooza tolowoozayo nti atugulayo akataka tuzimbeyo akazigo era oleese kyakuwasa naliwo naye naye kisobola kumulemesa kati omanyiire omwana w'abandi mbusebo nkaddi oyagala kuwasa wasa ani agaanye tambula ogenda owase obulalu obukujjudde era mujebaleko kali sibu kakati kasonga katono nnyo njagala kundagirirako ewabeeredde tetumanyiiyo taata tetumanyiiyo solome omanyiiyo
Omanyiyo. Amata tumanyiyo tata. Anti kakati. Andagiri dangambye. Hey. Inti nzije wanu wanu njini wandagiri dewan. Hey. Nangamba nti waliwo omwami. Hey. Anywere wabere deni. Ya gendo sobo lukunda girira. Oyo yenze, nywera na yu. Nywera yu. Nduza kakati unda girira. Kupanyi no muntu gwenja gala. Ate wanywera. Chitufu echo. Bangambye wen sobo lomofu nira. Kati mkula girira wankutwale yu. Nebu untu wala chiri. Mula girire chimala, mula girire mula girize. Nini kati solumira na ate gira wu. Aja kutegira mula girire. Kali. Mama, nebu ya andi ntuti. No, kankula girire kuwa wangu wa kutegira. Kati genda, bogenda, okirire, oyambuke, okirire, oyambuke, okirire, oyambuke, oja kubotusi. Iye. Ngabi onda girire sivite gede. Abi evyo sebo genda. Gendo obuzeko kubalala onore na etamanyi yabadde akulimba anti kati awosomera watategeredde awuwe mukulemberamu ne mutwala yo nedda muleka genda abuze walala amatata gendo obuze kubalala ono tamanyi yakulimba nkwateno jemvudde obeni agwa kwangu ido bodde yo jovudde obuze yo kwa babalala Na ye kali, na ye wanuwe baba dela nani. Checho. Genda, umatata. Genda, tamanyiyo. Nyeso, mila, racho ino mutimu umuru. Ogwachi. Racho ino mutimu umuru. Owade ya gala kola. Wabere dene simanyiyo. Omanyiyo, chicho wade ya gala kola yo. Kati, odioku mtu alubu, obutuwazi, wabere dene, mba nkozechi, mba nwede. Abere dene mama, osenga, wajajao, omuito otia goyamba. Solo mere mizejo mibi. Tambla tugende kanone bisumuluzo nzije nko. Oyinza kubeera bo joli abuzi za bubuzi. Ni era gwino. Tugende ka none bisumuluzo nzije nkole. Berede na bereza bereza. Ani bosu. AKASATTIRO. Basatira.